Gyebaleko ssebo. Nkale ssebo nawe gyebaleko. Kale ssebo. Ye ssebo mukulu Masaka. Yefe abalamazi. Mwabalamazi. Omanyi badda nti mbadde nvuddeyo eri wansi ku kiggwa. Nga toli eri mu banno kikyate. Nyambuseeko keno waggulu katono. Njagala kulaba oba eno ko waliyo ko ku mbizzi eya layisi. Eri bagituseddemukko ya mitwalo. Kati bagirinyisiza 2.5 ate badde nazzeemu na 4-5. Badde nsaba kunyamba wano waggulu. Waliwo wenyinza ogifuna ku 3 kilo. Erimu amatooke. Nedda ssebo olowooza totomedde. Mwana ate kati awo olaba okulamagoloza kuba tekunsaze. Kati ki ekyakuleese mu byodda mukulu Masaka? Ki ekyakuleese? Wazze kulya mbizzi, wazze kubeera nga wazze kulamaga? Mwana batugamba nti embizzi yeeno eba ntukuvu okusinga ku yeeri gye tulya. Ebaako omukisa. Ekyo ekituleeta ffenna tulabe oba eno yo tekaaba masavu. Ekaaba musaayi.